mwabale kwekuumira ku mukutu gwa Ugandan lifestyle amanya nze sigawa morishid nambe ziya wansi kujanjibwa abalwadde ba ulcers pressure sukaali amanya agali bibuka n'abasajja nkusaidia ekisenge tebitambula bulungi ddagala lya abo n'abagole w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako azawi omwezi guneeno ngenda kuza omwezi 2024 ekivulwa okuserena hotel 15,000 abanakeera then abanagula tickets ku mulyango ijabere 20,000 kikakasiddwa nti n'omunyaluwanda amanyikiddwa nga Mike Kaihura oyo muyimbi nnanno era ayimbira ddala bulungi agenda kubeera nga ku kivulu kwali ononono yakafulumya alubamu ye mpya kuliko oluyimba lwyakoze ne Conscience n'endala mputirivu nnyo osobola ogishekingako n'owuliriza ennyimba eziri ku eyo alubamu kale awo nga tuvuddewo waliwo abayimbi wano mu ggwanga erya Uganda baserebu n'abalala bagenda maaso n'okubeera nga bawangaalira mu mbeera ey'omukwano naye ebbanga lye bamaze mu mukwano nga tebannabeera successful muko ate nga balina n'ebizibu bye bagusanzeemu eby'enjawulo abamu obutambi bwabwe bufulumye abalala babaagaddeko ne babakyawa era kansooke naawe nkuweko ku lisiti eno egeze maaso n'okubeera ng'efuluma olabe oba serebu w'omwali oba taliimu kale mu bano mulimu Mithya n'abawanda oyo munnange mukyala afaananya ddala bulungi naye ebintu ebikwatagana n'omukwano bikyamugudde kono kati Christine anampeera oyo omwaka guno gwennyini akatambi kagenda maaso n'okubeera nga kafuluma akalaga nti ali muto gireeti n'omuvubuka omu era nga ono kigambibwa okuba nti nno alina oluganda ku DJ Roger omukozi wa Next Media munnange mu mbeera bw'etyo oyo ebyomukwano ate akatambi kamala okufuluma n'osigaza ekitiibwa kyo naye tebimutambulidde bulungi omwaka guno olw'ensonga nti ekikolwa kyagenda maaso n'okubeera nga alabikiramu akyali mu public toilets ekyayongera okussa ekitiibwa ky'omukyala waliwo omulala ono si malala Sheira Gashumba Sheira Gashumba nakatambi ke naye kagenda maaso n'okubeera nga kafuluma kw'ossa n'ebifaananyi ono akalagira ddala ng'ali bwereere ekintu ekyo kiswaza kyaswaza ye kw'ossa n'abazadde abamuzaala okusingira ddala taata we Frank Gashumba asinga okuba nga amwenyumirizaamu kati ekikolwa ekyo ekyakatambi okubeera nga kaasaasaana ono kyagenda maaso n'okubeera nga naye kiyina ekimuteeka mu bintu eby'omukwano munnange okusindikira omwagalwa wa akatambi n'akateekayo tekibira kirungi n'omuntu okubba essimu yo n'okwakinga omukutu gyo egya social media n'aliikinga ebintu ebyo ku social media nakyo tekibira kirungi kati Sheira Gashumba abangi bamwogeddeko ng'omukyala atera okukyusa abasajja talemera mu relationships ayagaomu nkubo mujjukira Grenade yagamba nti Sheira yadatingako ku FIFA America era naye akikkiriza nti amudatingako ye nga ye yadde osindugwa oba Grenade official awo ne bavaawo awuuyo ne Goods Plan era nga wetwogerera ssaawa ya leero ali ne Rickman kale ebyomukwano tebinnamutambulira bulungi katulabe oba eno relationship gyalimu enabeera successful manyi ffe tubeerawo okulaba nakubabuulira biki bigenda mu maaso mwana muwala Martha K Martha Kono ebifaananyi byagenda maaso n'okubeera nga nabyo bifuluma mu kufuluma bantu bagenda maaso n'okubeera nga bamwogerera ne bagamba ono teyataaba nku n'ebirala bingi nyo byebagattirizaako era nekirabika nga ye munnange akatale ka kagenda kagwa wadde mumulaba kabeera kagudde olw'ekitiibwa ekibadde ekimuweebwa naye ate abasajja bo basigala abeeyongerayo bagamba wadde yalabikidde mu katambi foyo gwe twetaaga mu mbeera bwetyo ng'omanyi nti mu nnono ya wano mu Buganda omukyala yenayinayina azaalibwa alina okubaako n'emikolo gy'akola ku saidi eri ey'obutonde bwe katono webalaba ng'egyo emikolo teyagikola bagenda maaso n'okubeera nga munange bamujerega kw'ossa n'okumusunga nti talina n'ekimu kye yakola so ng'ate bwemutunula nnyo omukyala munene muwanvu era mugimu ng'olabira ddala ava eri mu western kati simanyi oba nayo
bagenda maaso n'okubeera nga bakola ebintu ebyo. Naye naye okuva ekyo bwe kyabeerawo omulaba nti yakkakkanamuko ku maanyi ne ku social media kwe yatera okubeera enkya n'eggulo ateekayo ebintu naye abantu abalina ekitiibwa kye baagenda bamuggyako oli wamutunulira bw'ati n'amwegomba ng'agenda ku Google ng'anoonya Mathake alabe Mathake omutuufu yali wa nga tali mu ngoye ekintu ekigenda maaso n'okubeera nga munnange kyakkakkanya ekitiibwa kye. Akola ku Radio M saidi zaawo enaggulu. Waliwo omuyimbi amayikiddwa nga Desire Luzinda. Desire Luzinda ono abaddeko munnange n'abasajja abamu listi si mpanvu nnyo newankubadde mu 2014 waliwo mu Nigeria yali boyfriend we yagenda maaso n'okuba ng'ateekayo ebifaananyi era ekyagenda ddala n'okubeera nga munaye kimuswaza newankubadde ekiseera ekyo yatunda nnyo n'akuba obuyimba omuli ekitone yakuba akayimba Never Good Life kamanyikiddwa nga fitting n'endala nnyingi nnyo naye era otogera saawa zineeno alisaidizaeyo mu United States of America gye yagenda era n'asalawo amakanda agateeke eyo. Desire Luzinda ono ebiseera we yayimbira nno mu ggwanga erya Uganda maneja we yali maneja Sam Higa yali agenda maaso n'okubeera nga mumanejinga ku saidi eyo ey'omuziki. Desire Luzinda munnange omwami Lwasa agamba beedeetingako era ne beeyagalako era agamba nti alina mukyala gwe yali afunye musufu nga Desire Luzinda. Ebyali Vixen ne Desire Luzinda nabyo byagenda maaso n'okubeera nga bifuluma abamu ne bagamba nti mvubuka ono yandiba nga adeeti nga Desire Luzinda oluvannyuma ne bakiringa air nti just baali bakoze luyimba buyimba. Kale naye eby'omukwano tebimutambulira bulungi yasalawo okugenda maaso n'okubeera nga abuulira nji kossa n'okukola foundation. Kati kuno kuliko omukyala nga ono ya Farida Nakazibwe. Farida Nakazibwe yavuddeyo ku NTV jukira abadde akusomera akawungezi ne program amanyikiddwa nga mwasoze mutya oni yageze maaso n'okubeera nga wangula awaadi omu pause naye era naye ebintu by'omukwano tebimutambulira bulungi yagenda n'ayagalako vice national chairman wa NRM omwami Moses Kigongo n'avaayo n'afuna Omar Sali yagenda maaso n'okubeera nga munnange amufera kino na kino na kiri okuva kolo rumors ne zivaayo ku Bruno K mpaka naona ku lwaleero tayina mwami gogamba nti ono obono kyala atemera mu gy'obukulu eyo 3-7-8 era akyali awo akyatambuza mpolampola obulamu bwe alina abaana babiri bonna baana babuwala naye ebyomukwano obufumbo bikyamugudde kono katulinde amunanga tannafa teyevuma nsi. Prima Kadasho nono ya mukyala owoolusaniya omukyala ono owoolusaniya alina kyategeka kitwandiise olusaniya era mugendayo spending akasente nemuli ebyomwagala n'ebirala. Ono yali mukyala wa Justedy saawa zinene wetwogerera Prima yawukana ne Justedy era n'avaako awo n'adeetinga ku Mr. Henry eyo n'avaayo saawa zino wetwogerera talina musajja ali official gwe tumanyi no taliyo ali awo mu bbanga ndowooza gwayagala gwavaawo naye so nga luli eri yalina omwami we naye tebyatambula bulungi era n'azaala n'omwana Solaye era yamutumisa Mama So naye saawa zineeno binabina byaliwo tumubalanga obufumbo bwe obukyali successful mu mbeera emu oba endala. Kati presenter omu akola awo ku NTV The Beat program Linda Dani naye ebyomukwano mwattu bikyamugudde ddala nonoono n'obadde gyabukolera ddala bulungi nnyo akola oba MC n'emirimu emirala mingi nnyo muwala afaanana bulungi alina akazigo era akamufaananyiza ddala obulungi naye ebyomukwano naye bikyagaanye. Kale katusabe abonabonabona benkubuulidde gye bujjaeyo maaso tujja kukubuulira nti kati ono ku lisiti yaffe yavuddeko nono yavuddeko nono yavuddeko tebakulimba nti no waliyo omuntu ayagala obulamu obw'omunno ekyo tekiriyo buli muntu yali badde ayagala okuba n'omuntu amutegeera era so omusapootinga mu ngeri emu oba endala. Kale bebamu ku bantu wano mu ggwanga erya Uganda nga butunira nnyo stories zaabwe eza relationships zebabaddemu
nezitambula ddala bulungi naye naawe gy'oli eyo ondaba naawe okimanyi nti mukwano gwo tegutambula bulungi era tujja kwogerako kubanga teri akumanyi twogedde kuba neeno abanyikiddwa ensi yonna byebyo nze Ssegawa Murishidi.